Nze Boogere Susan Nsensebusi. Nze ssentebe wa Mukono Central Division. Okusooka essaawa zino ndi mugole, nze ssentebe wa National Unity Platform wa Mukono Central Division. Ekyokubiri, era nze naweereddwa kaadi ku lw'ekibiina kya National Unity Platform. Wakati mu kutusengejja abangi twavuganya bataano n'empangula. Nja kwebaza Katonda, buli step gy'otuukako oba buwanguzi, tegaba maanyi gaffe naye abeera Katonda. Abatubeera mu mugongo abagamba nti gundi osaanidde ne bateeka ku minzaani ne tutuuka wano, batuwa obuvumu naffe okujja nga tukoze research ne tweteekateeka ku lw'okukulembera ekibuga ekirungi. Okukwata kaadi kirala, okubeera nominated kirala, n'okugenda okunoonya akalulu n'owangula nakyo kirala. Ekibuga kyetaaga abantu abamaliridde okujja nga si lwakukyamuukirira lwa kaadi yokka, naye ng'ojja olina kyoyagala okugattako. Muno mwe tuzaaliddwa, mwe tukulidde, mwe tuwasirizza, mwe tusomedde, byonna bibadde muno ate mwe tuzimbye. Nolwekyo ekibuga kyetaaga ebintu bingi. Tulabe ku bukulembeze okuva eddala ku Mwami Semanda, waliwo Omwami Senyonga Muyanja, ne tubeera ne Kakembo Jamiru, tulabye ku Kabanda. Kakati ekiddako kyaboogera ensensebusi ekisanja kutandika nekya 2026. Ensonga eri emu nti ekikwewunyisa mu Mukono, ebigenda okukyukamuko bwe bukulembeze okukyukako okwo ku kifo. Abakulembeze bemmenye bonna babadde nga bava nabuti okuva obukulembeze bw'ekibuga kino bwe kyatandika. Leero tugenda kukyusamukko twabe kwava enasuuti, naye ekikulu si kuva nasuuti, ekikulu n'okubeera n'ebintu bonna bw'olabyeko naawe ebikusuza ogolongotana ng'oyagala naawe erinnya lijjukirweko mu ebyo ebinaakolwa mu kisanja ekyo. Okufuna ekisanja ekyokubiri olina kusooka kukola kisooka, naye mu byonna tujja kutuukayo. Naye nga kati kyetuzzaako oluvannyuma lwa nomination kwe kudda eri abantu tubaguze puroguramu zaffe ze tulina. Sigenda kuleeta byange okuva awaka nti byenjagala okukolera ekibuga, kubanga newe mba mpangudde waliwo guidelines mwenina okutambulira era mwenina okukolera emirimu. Local government tomala galeeta bibyo newankubadde obeera ne ideas eziyinza okuba nga zisinga ku z'abalala. Nolwekyo njagala okugatta ettafaali, okugeza nga okumaliriza ekizimbe Mukono Central Division kyeyatandika okubeera nga kisobola okubeera nga kiggwa. Ekyokubiri, okwongera amaanyi mu nnyonja ya kasasiro, mu kukuŋŋanya kasasiro mu bantu, nga tuleetamuko ebintu ebipya ebiyinza okutuyambako, gamba nga okutambula nga tugamba nti katwongerebunko ku ntambuza ya kasasiro okutuuka ekatikolo, nga tukozesayo idea endala gyensuubira ku lwange nti ejja tuyamba, nga ey'okuleeta tukutuku. Buli muluka gubeeremu tukutuku nnya. Tukutuku esobola okutuuka mu kifo tractor enene bwetasobola kutuuka. Bw'oyonja ekibuga ekisanyusa abantu n'okiyonja, abantu basobola okulaba enjawulo. Tugenda kugoba kasasiro ku makubo. Twagala omuntu atoola omusolo okusinziira ku magoba gafuna, so si okusinziira ku street gy'aliko, newankubadde nga abamu bakunnyonnyola n'okubuulira engereka y'omusolo nga bwebeera. Twagala okulaba nga twongera amaanyi mu vocational institutions, nga tuziyimiriramu, nga tusobola okufaayo, gamba nga ku lwange nga nina enteekateeka olwedde gye natandiseeko ey'okulaba nga buli mwaka tussaawo abaana be bayinza okuyigira okwokya eddinisa n'oluggi, era buli mwaka tufulumye abaana batakka wansi wa 80 buli mwaka. Kitegeeza nti tuba tulina kyetugasseeko. Ebyo n'ebirala bingi bye tutunuulidde okubeera nga tukwatako, nadde nga tuli mu mbeera ey'okutunuulira amakubo amapya agazze okutuusa obutale bwe tulina. Byonna tujja kutambula nabyo nga tulina ne bannange, so si nze nga nsinze busoomu, naye nga tuyita mu kukkaanya okusobola okutunuulira ebyo ebiruma omuntu wa bulijjo, okukolagana obulungi n'abantu aba wansi, ba middle class, aye n'abagagga b'ekibuga, kubanga Katonda akituwaddemu omukisa. Guno gwe mulundi gwe neekakasizza ennyo era nti amazima okuddibwamu kwange kwa kisanja kino ekya 2026. Katugende mu lutabaalo, tweŋŋange ab'ebibiina ebirala byonna n'abakkiriza. Sirema kwebaza abo ababadde aba National Unity Platform abakyuse. Ne bagamba nti otuwangudde, katudde mu mugongo gwo. Abatakikoze bagezese emikisa gyabwe, naye abakikoze tujja kutambula nabo. Ngenda kukulembera ttiimu nnene eya Central Division nga tukwataganira wamu n'obukulembeze obwa waggulu okulaba nga tetukulembeza kimu kyokka kya kibiina, naye n'okuleeta saaviisi abantu gye bayanira kutuuka mu bitundu byaffe ebyenjawulo.